Maama Raggadee bamwita Jane Musifa. Jennifer Musisi. Jennifer Musisi Jane. Jennifer. Eri obugeso Suleiman. Mugeso. Raggadee ali Sudan. Bamuzayi Sudan. Kwa hiyo yakoma wera na dai Sudan. Ali wale wao same. Mulimu Omulambo munyumba. Abatuuze ku Kitalo Spring bakiridde mu kasatiro enkya y'olunaku olwaleero oluvannyuma lw'omu ku mutuuze munnaabwe okusangibwa ng'afiiridde mu nnyumba w'abadde asula. Maama Raggadee. Maama Raggadee amaze ebbanga eriwerako ng'abeera. Muni Uganda, tukwaniriza okuva ebweru era nga tuli beteefuteefu okutambuza. Tulina obumanyirivu mu kuvuga ate era ku miwendo egisaanidde. Kati nno gwe yiteeza okupikinga ku kisaawe okutuusa ewaka ewuwo tweyune ate era naawe ateekateeka ogende ebweru twekwate tukutambuze okuviira ddala ewaka paka ku kisaawe. Kati nno mwanattu tuddemu kumenyekana migugu ng'entambula w'eri. Tukubire ku simu noti musanvu noti nkaga mu musanvu kyenda mu nnya lusanvu abiri mu mwenda oba noti musanvu munaana abiri mu mwenda atano mu bbiri kikumi atano. Abantu boogere address gye bava baleme tuwa buzibu kubanga kuno mu kibuga fwenna buli omu alina gye yava. Dira mukwano gwo omuadresi gye yava ne bwofa kobeere ng'oli muvubuka mujja lwa mubavubuka nyo mu kibuga. Tutegezeddwako nti alina omwana oyo gwe bayita Raggadee yamutuumye erinnya eryo nti ali Sudani. Mune maama we kirowooze kubanga naye ali Sudani gye bayiyiza kyokka tebaaleka masimu gaffe wano. N'olwekyo tukubi tusaba omuntu yenna amanyi Maama Raggadee ab'enganda ze tugezaako kunoonya mulambo guli mulago. Abatuuze ku Kitalo Spring bakiridde mu kasatiro enkya y'olunaku olwaleero oluvannyuma lw'omu ku mutuuze munnaabwe okusangibwa ng'afiiridde mu nnyumba w'abadde asula. Maama Raggadee. Maama Raggadee amaze ebbanga eriwerako ng'abeera ku Kitalo Spring era amanyikiddwa nnyo mu bantu abali around here. Well Spring, Kakajjo, Kireka, Banda, Pakoko na Kuseetooko. Atutte ebbanga ddene nga kwali ku kyalo kino. Embeera gyeyiribya abantu, embeera esobola okukuba n'ebaako sayidi gyekuzza. Yatandika okubanga alabwako myaka n'egisuka nga kkumi emabega nga muntu era ng'asiba abantu enviiri oba okitegeera nga muntu ategeerekeka era ng'asiba abantu enviiri paka embeera bwezze ng'emuyiribya abadde amanyinya eddagala ery'okuttaala era bano bakyala beetaaga kamunye bazadde beetaaga ddagala limutuma n'alikuleetera paka ate embeera ebadde gy'emukulu bya kuba abantu abanywa omwenge nga baagala kujja ku birowoozo. Yatandika okubanga anywa omwenge akaseera akawerako era mbirawo by'omwenge okweteerola bweyogerere Kireka n'ewaddako babadde bamumanyi bulungi nnyo era ayina basseeya bangi nnyo abawoomerwa entabaaza bakadde. Paka bw'atyo embeera ez'emuyiribya paka ku extent ey'omuntu nti omulaba alinga omulalu mulalu hafu mulalu si mulalu ng'alonda obucupa era akayumba kaafiiriddemu kabadde kaabibaawo. Maama Raggadee gye buvuddeko omwaka oguwedde emabega yakabasanyizibwako abavubuka mu kitundu ekimbo yali ava ku lumbe lwali wamuzeeyi kiyingi abeera Cool Spring awo wansinga ku Valley View era abavubuka abanywi b'enjaga bamugwako kiyiifuyiifu omukyalo n'omulalu ne bamukabasanya era yagenda otuukibwako nga bamanyi nti kati ze mbuyaga ezikaze engoye. Ono poliisi yajja bukubirire nga okutale n'abakulembeze b'ekyalo Kiwolo Spring okulaba nga bamuddusa mu ddwaliro ekkulu e Mulago okugenda afune obujjanjabi. Katonda yamubikkako akasubi. Maama Raggadee yadde engulu n'akomawo ku kyalo kye Well Spring n'abeera ate ng'atambuza obulamu. Gye buvuddeko emabega yafunako akabenjedde kabusa era akatuuka n'okumenya omukugulu era n'atwalibwako mu ddwaliro ekkulu e Mulago okubanga ate ajjanjabibwa. Nga bw'omanyi omuntu oyinza okumulaba ng'olabanga omulalu Katonda n'amubikkako akasubi omulundi omulala. Maama Raggadee n'akomawo ku kyalo kye n'abeerako. Mu kayumba w'abadde asula era lumu yamalako ennaku eziwerako nga tafuluma. Paka abakulembeze ku kyalo Well Spring bwe baamugwako nga Maama Raggadee embeera nga tewoomesa nakabululu ne bamukwata ne babeera ng'ate bamutwala mu ddwaliro erya ggwaatiro gye yafuna obujjanjabi era baamukuba bbiri eritakka wansi wa mitwalo nga oba nsanvu isit around there era kansala ow'ekyalo ng'alina olukiiko lw'ekyalo kye Well Spring bayita mu bantu ne basonda akasente ne balaba nga Maama Raggadee adda engulu once again. Naye ate omulundi ogwaleero Maama Raggadee yasembayo okulabwako olunaku lwabadde lwakusatu leero lwakutaano kwekoose jjo ne bamulabako n'ayingira ewuwe teyalabiddwako paka leero ku lwokutaano
Omulambo gwe gusangiddwa nga yafiiridde kumpi n'omulyango. Wasulanga bwola bambifaananyi abadde akungaanya obucupa mu abadde ajja ekigulira magale ddiba. Ate nga babadde bwepanze bungi bungi nga yayingidde munda ne yeesibirayo Maama Raggadee n'afiiramu. Omulambo gujjiddwayo olw'ensonga nti abakulembeze bamaze okujja okutegeera bino nga batemezeddwako omu ku mutuuze nti Maama Raggadee kati nze bwe yagezi kazenguye yafiiridde mu kayumba w'abadde asula. Abagenze maaso n'okuba nga ate bakubira poliisi eyeboyogerere esitukiddemu zambwa n'ebeera ng'atetuka mu kitundu kino okubanga agenda maaso n'okuba nti yeekebejja ekifo kyonna okujjayo Omulambo n'ebeera ng'ategutedde kabanga likaayo. Oluddogo wasi temumumanyi wano ku akawunti yaffe. Akoze ekyamanyi nnyo okulaba ng'ayambako okujjako okujjayo Omulambo. Gubadde teguli mu mbeera nnungi ng'omuntu gw'anaafa abadde mu mbeera ya bulalu n'asula n'asiibamu n'asulamu ne bamulaba enkeera ku makya era ekivundo kibadde kimuvaamu kibadde kiyitirivu nga bw'ogenda amaze okubanga olaba bifaananyi bino. So Maama Raggadee awetwogerera ze mbuyagezi kazengoye tannaba kubaako ng'amanyikako mayitire we watuufu wagenda okuziikibwa. Mu mbagamba muzaire abala bagamba bayine na kifuma naye waali bukojja. Naye alina mutabani gwe bayita Raggadee yali myaka egisukka abiri. Bagamba nti kati wangalia bitundu by'e Sudani yali taata mbu yamuzaalamu oyo omwana mbu naye yafadda. Kati so omuntu yenna ayinza okubanga alaba ebifaananyi bya Maama Raggadee n'amutegeera ng'omanyi obuvo n'obuddo bwe. Omulambo guli mu ggwanika ly'eddwaliro ekkulu e Mulago. Bagenze maaso kubanga beekebejja Omulambo n'okunoonyereza ebyokuziika bino ababiri. Nze Sonko Muhammad. Bona bwe kumide ku mtu guno gudutani tujja bang tongero ku updates zinabaze kwatagana ku kino. So video ni bogira bijewereze ku munno omulala. Maama Raggadee byerinye lya mukazi bwako ne si e mama wo muyimbi Raggadee oligwe tumanyi. Edi wa muchalo na mumanyi. Twaliko kona ina amwayo ke mitolo jali etano. Na abantu abalabangi muchalo na abade mumanyi fo kwetu ola bitundu ebitolo debo yogerere kireka banda mukono ne biranye. Nze Sonko Muhammad. Mara enja abeera ku kamera kale katukome mu mbozi za fendala nga tubabulira ki ekigenda maaso. Assalamu alaikum. Nkubiriza abantu boogere address gye bava baleme tuwa buzibu kubanga kuno mu kibuga fenna buli omwali naje yava dira mukwano gwo omu address gye yava ne bwofa kobere ngoli muvubuka mujja bwa muvubuka nyi mutubula ko yogere kati gwe simanyi gye wava wazimbanga nawe nkulaba nono gundi yani pita arenga ne pita tayina nyo chakuma niko Uri dawa ino kulaga. Eh, uyo twazimbanga nayo. Kadimuko. Jagala okubani zamwena bali ku mukutu gwa Facebook. Twafiiriddwa omukyala abadde amanyiddwa amannya ge nga Maama Raggadee. Erinnya eribadde limutunda wano lyonna. Bali tuwuliddeyo erya jeni naye nga Maama Raggadee. Afunye challenges nyingi mu bulamu bwe. Yatandika omwenge n'anywa omwenge emyaka gyonna gyonadde mutamiivu ng'omwenge tegumuva ku mumwa. Naye abadde asula mu kantu kano kemulaba. Yafudde maze ennaku ssatu okusinziira ku mulambo gw'ogutunuulira teyafudde ennaku ssatu naye kugamba okusoomoozebwa okuliwo nga abatwala ekitundu kino nti omuntu bw'oba ozze ku kyalo bambi nnyonnyola bulungi ebikkwatako baako n'emikwano tukole emikwano obeere ng'ogamba nti nze nava gindi abaana bange bwe bati oba ninayo abaana oba sirina abammanyi be bano n'ogezaako okugira okufuna empuliziganya oba contact ez'abantu eyo gye wava kati Maama Raggadee tugezezaako okunoonya abantu be batugambye bali eyo saidi ze nakifuma kyokka ate nga tugenza okubayo nga bagamba nti abaana abaaliwo be yali amanyi mbu baatundawo ate tugenza okuwuliriza ate nga batugamba yava Congo kigamba byonna byonna nga biri mu kavuyo nkubiriza abooluganda abali ku kitundu wonna w'oba oli buli muntu yenna awuliriza fuba okulaba ng'omanyisa abantu gy'ova oluusi tegezaako LC
abayero si bakuteke mu kitabo bamanye nti osula obunga bubunzi ku kyalo naye wava jindi ne jindi tusobola okubeera nti mu kiseera bwe kiti tukuba amasimu okusobola okuyamba kati ono tumaliriza nga tulina kyakkola tugezezzaako nga bwe tusobola tumutute mulago tuyise poliisi ne mutwala emulago. Bamanyi maanyaga Maama Raggadee bawulidde linnya nga olyogera. Maama Raggadee bamweta Jane Musifa, Jennifer Musisi. Jennifer Musisi Jane. Eri obugeso sirimanyi. Mugeso hade mugeso. Mabadde mugeso manyi mbadde manyi ya Jane. Ate ye mutabani we Raggadee yalomba manyi Raggadee oli omuyimbi abamwe balowooza. Raggadee abadde abeeyo. Raggadee abadde abeera Zaire. Sudan, Northern Sudan. I'm telling my friend. You know what to come back about me. I'm talking about you control the team. Tena kutega nti mama afudde. I ale no Sudan jebata abantu. Tena kutega nti mama afudde. Yajene wano luli nga abiri mutana nga abiri mubiri omako gwagwa. Naje na tulaba ko Maama Raggadee. Raggadee yenyi. Nyamana ba muzai Sudan jaliro obunyonyi okuzika abantu tebo tebana tegero kuzika bagenda ebyo kuzika tena kubimanya tena kuvanda kugenda kumuzike tumanye ne waje tuwe muzika bamanye mukaze abantu abamanyi ku kyalo kuno boyogere bana ruda musingana na tete musinga gomba baje zika Maama Raggadee tuna kufuna moke manyi tumuzika wa gambo yo anti yogera mpola mpola era bulito mpola mpola bibichi nyinzo kunyiga bakuzika kwa abantu banategeka kuzika tuna kutegeka kuzika ne bayinzo twinzo muzika emukono ende se yali abantu be mubika ko ni mama nakugambi mpane kusse ndogula kutabu patu bakaluru ne mwa mafu mafu kati amaso ge yafa atukole dechi mwa mtu yafa amaso ne mureka so Muhammad ko kai ne kombe gele tukapala mupo yatukole yachi uno mumulabire nga daso ko Muhammad wange mulimo Omulambo mulago kunya kuliyo mo ndabya mo mulambo mulamu ku patrol ne kunya ke guli nyo Mune Uganda, tukwa nilizo kufebweru, iranga tulibete FTF okutambuza. Tino manjirivu mkufuga, atena kumiwendo, eji sunny day. Katino, gweitezo kupikinga kuchisawi, okutu sewa keuo, tuwe yune. Atena nawe, ateka teko gende yeweru, tuwe kwate, tukutambuze. Okuvira dale waka, baka kuchisawi. Katino mwana tu, tudamu kumenyika na migugu, ngeentambula wedi, tukubire kusimu, noti msambu noti, nkaga mumusa. Sanvu chenda munya lusanvu abiri mumwenda oba noti msanvu munana abiri mumwenda atano mobiri chikumi atano mutano.